Ekyamateeka essuula 24 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Omusajja bw'atwalanga omukazi n'amuwasa, kale olunaatuukanga bw'ataaganjenga n'akatono mu maaso ge, kubanga alabye ku ye ekitali kirungi, anaamuwandiikiranga ebbaluwa ey'okumugoba, n'agimuwa mu ngalo ze, n'amugoba mu nnyumba ye. Awo bw'abanga avudde mu nnyumba ye, ayinza okugenda okuba omukazi w'omusajja omulala. Era bbo owookubiri bw'amukyawanga, n'amuwandiikira ebbaluwa ey'okumugoba, n'agimuwa mu ngalo ze, n'amugoba mu nnyumba ye, oba bbo owookubiri bw'afanga eyamuwasa, bbo owoolubereberye eyamugoba tamutwalanga nate okumuwasa bwe yamala okwonoonebwa, kubanga ekyo kya muzizo mu maaso ga Mukama. So tokozanga nsi bibi, Mukama Katonda wo gy'akuwa okuba obusika. Omusajja bw'awasanga omukazi omuggya, tatabaalanga najje, so tasalirwanga mirimu gyonna, anaamalanga omwaka gumu eka nga yessa, anaasanyusanga mukazi we gw'awasezza. Omuntu yenna tasingirwanga lubengo newankubadde enso, kubanga asingirwa obulamu bw'omuntu. Bwe basanganga omuntu ng'abba omuntu yenna ku baganda b'abaana ba Isirayiri, n'amukola ng'omuddu oba n'amutunda, kale omubbi oyo anattibwanga, bw'otyo bw'onojjanga obubi wakati mu ggwe. Weekuumenga mu kibonoobono ky'ebigenge, okwatirenga ddala okolenga byonna bakabona b'Abaleevi bye banaayigirizanga, nga bwe banaalagira bbo, bwe mutyo bwe munaakwatanga okukola. Jjukira Mukama Katonda wo bwe yakola Miryamu mu kkubo bwe mwali muva mu Misiri. Bw'oyazikanga munno ekintu kyonna ekyazikibwa, toyingiranga mu nnyumba y'okukima omusingo gwe. Onooyimiriranga ebweru, n'omuntu gw'oyazika anaafulumyanga omusingo ebweru gy'oli. Era bw'abanga omwavu, tosulanga ng'olina omusingo gwe. Tolemanga kumuddiza musingo obudde bwe buwunge. Tolemanga kumuddiza musingo obudde bwe bunaawungeeranga, alyoke asule mu kyambalo kye, era akusabire omukisa, era kinaabanga butuukirivu eri ggwe mu maaso ga Mukama Katonda wo. Tojooganga musenze akolera empeera omwavu eyeetaaga, bw'aba ku muwendo gw'Abaganda bw'oba ku muwendo gw'abannaggwanga bo abali mu nsi yammwe munda w'enzigi zo, ku lwo onoomuwanga empeera ye, so n'enjuba tegwanga ng'ekyaliyo, kubanga mwavu era agiteekako omwoyo gwe, alemenga okukukaabiriranga Mukama okukuwawaabira, ne kiba kibi gy'oli. Bakitaabwe tebattibwanga okubalanga abaana baabwe, so n'abaana tebattibwanga okubalanga bakitaabwe, buli muntu bamulange ng'ekibi kye y'okumutta. Tokyamyanga musango gwa munnaggwanga newankubadde ogwatalina kitaawe, so tosingirwanga kyambalo kya nnamwandu. Naye onojjukiranga nga wali muddu mu Misiri, Mukama Katonda wo n'akununula n'akuggyayo, kyenva nkulagira okukolanga ekigambo ekyo. Bw'okungulanga ebikungulwa byo mu nnimiro yo ne weerabira ekinywa mu nnimiro, toddangayo nate kukikima, kinaabanga kya munnaggwanga, kyatalina kitaawe era kya nnamwandu, Mukama Katonda w'alyoka akuwenga omukisa mu mulimu gwonna ogw'engalo zo. Bw'okubanga omuzeyituuni gwo, toddanga ku matabi lwakubiri, gunaabanga gwa munnaggwanga, gwatalina kitaawe era gwa nnamwandu. Bw'okungulanga ezzabbibu ez'omu lusuku lwo, toddangayo ng'omaze omulundi gumu, lunaabanga lwa munnaggwanga, lwatalina kitaawe era lwa nnamwandu. Era onojjukiranga nga wali muddu mu nsi y'e Misiri, kyenva nkulagira okukolanga ekigambo ekyo.